abali ku YouTube nkyagezaako okulaba nti ngatta mikutu gino gyombi musobole okubeera nga muwulira buli kimu, musobole okuwulira nga muwulira buli kimu. Waliwo alemedde ku ssimu eno naye eyinza okubeera yagonde, musooke nindemukko ngiwulire. Wangi? Alo? Ensonga za ggwanga Uganda. Tutemaatema ensonga za politics wa Uganda n'okutunuulira otya Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni bw'alina okubeera nga asiguukululwa mu ntebe y'Abannayuganda. Ensonga nno za Bannayuganda bannaffe abaabuzibwawo, oteeka n'abo abaawambibwa nga gye buli eno tetumanyiwa gye bali, abalala bali mu makomera tetumanyi ddi lwe bali bayimbula kubanga baabulwa emisango gye babaggulako. Abantu bano alina okubataasa yekka, tulina kubeera Bannayuganda. Kuteerabira baana bano tusirike busirisi. Tulina okusigala nga tujjukiza abantu nti abantu baffe baawambibwa. Ovola abantu olunaku lw'eggulu twabalabyeko neera ku kitebe kya National Unity Platform. Si ku lwakuba nti babadde babaleeta omulundi gwabwe ogusooka ensi ebalabe, wabula bazze bakikola enfunda eziwera nga baleeta abantu abo mu kamera okujjukiza abantu nti mu Uganda mulimu ekiwamba abantu, mu Uganda mulimu ekitta abantu ekigenderere. Abamu bali beebuuza nti mubateeka mu kamera bayambibwe batya? Ekitebe kyewaayo ne kisobola okukwatirako abantu abo mu ngeri gye kiba kisobodde, era twabalabyeko eggulo nga babawa ku buyambi naddala obw'okudda ku masomero abaana b'abalwanyi abo basobole okusoma. Ensonga eno Bannayuganda bagamba nti bagenda kugiraba bulabi basirike. Mwami Museveni ayongere okwegirisa ng'ekigotta entula ng'awamba bannaffe abalala. Wabula tunaasirika yajja kuba yeegirisa nga teryamukuba ku mukono. Naye tulina okubyogerako abantu baffe bayimbulwe, abasibibwa obwemage, awamu n'abo abaawambibwa nga tetumanyi gye bali. Bwe baba nga bakyaliyo balamu, nabo era basobole okubeera nga babata. Abantu Abaganda baffe abafiira mu kkomera, Baganda baffe betutamanyi gye bali, abamu bali mu myaka okuviira ddala mu 2019 nga situwagenda etandika. Abaana abo abamu baliyo mu kusangibwa na bintu ebyefaananyizaako n'ebyamagye, naye nga gye buvuddeko mwalabye MP w'ekitigumu yayambadde ebyambalo by'amagye, era Felix Kulayigye yavuddeyo n'ategeeza nga bwe watali buzibu omuntu okwambala ebyambalo by'amagye kasita aba nga yatwetondedde. Naye mu National Unity Platform tuyimiriddewo nti yo kulowooza bulowooza na kwambala kifaanana ng'obukoofiira, Baganda baffe baabo bakyali mu kkomera. Eyo efamire nga bw'ogirabaawo abali ku Facebook mubalaba abo abaana n'abamu twabalaze live, twagitaddeyo Map Media TV, osobola okuddayo live eyo, twagitaddeyo. Mulimu muno omuntu akomentinga nga ate mukulembeze naye nga byakomentinga tebinyuma naye nga mukulembeze. So olunaku olw'olwaleero tutandise n'ebyewoonyesa. Olunaku luno olw'olwaleero wabaddewo kanzije katono, mubeereeko katono awo. Olunaku olw'olwaleero muwala wa Minisita w'Education gwe bayita Natasha, muwala wa Minisita w'Education gwe bayita Natasha nga maama ye Minisita w'Education Janet Museveni. Olwaleero Janet Museveni abadde n'emirimu mingi
olwo tutandise program Natasha olunaku olwaleero mama we ngate minister wa education wa Uganda wano Janet Kadaha Museveni abadde ali busy mirimu emirala kanywewo kachai nasindika muwala we okugulawo ekimu ebimu ku bisulo ebisulibwamu eri kwa Aweso Aweso masulita mumanyiye eri ku children's home. Minister of Education yabadde alina okusimba ejjinja oba okugulawo ebisulo ekyo naye olw'okuba abadde busy ne namuddirira ndowooza nga ali busy n'omulala yenna ne minisita yenna n'omulala yenna abo bonna nga bwe baddiringana babadde busy basindiseeyo muwala waabwe ku lwa minisita. Programu mugitandise mugiwulira. Minister wa Education owa Uganda mukyala wa Museveni bano abatugumbuzi b'abantu abawamba abantu abatagala abantu kweyagalya mu nsi yaabwe muwala w'oyo eyasiba abaana baffe nga ba Olivia Lutaya nga abatazaalibwa agenze n'akiikirira minisita omukugulawo ekisulo ekimwe masuulita eri gye bayita mu Uweso masuulita children's home. Awo nno we tutuuse nina omuntu omu gwe nabadde nnyumya naye olunaku olw'eggulo n'aŋŋamba nti ne Museveni takyafuga eyo gy'ali era ebigambo by'okukola n'okwogera babimugamba waliyo abafugayo. Ensi eno kyemuva mugiraba ng'eri mu kudobonkana nti kati abaana abatalina kifo kyonna kyonna basobola okuyimuka ne bagenda ne bakola emirimu gya minisita naye nga muyingo gyali awabaawo ba permanent secretary n'abaddiringanwako ne Natasha ku mawulire ag'olwaleero mumulabye nga aggulawo ekimu ku bisulo ku lwa Minister of Education owa Uganda mama we Natasha abooluganda abako n'ab'emikwano. Mu Uganda muno tukyayitaayitamu kkonno lukwakwayo olunaku lw'eggulo era gye nasisinkanidde abantu abategeera abaatweyawulako era nga babadde wa muhoozi ne baggulawo ekintu kyabwe kyessaagala kuyitisa na wano era nga abantu abamu abaali basinga okuvuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okuli Simon Muyanga Lutaya ye yabadde kalabalaba oba muyite MC wa mukolo ogwabadde ogwa MK oyo nno yayogeranga n'ennyenje ne zigwa nga akyakola program gye bayitanga The Eagle ng'ensi yonna etuula n'emuwuliriza oyo naye yasalawo n'atunda amagezi ge awo ng'oyo nno omuvuddeko twabadde ne honorable waffe ow'enjeru eri era yasalawo n'agenda n'asala eddiro n'agenda eri n'agamba n'ategeeza ababaddewo abazze okukuŋŋaana n'abategeeza mbu eno yali abula ekirooto kye yakizudde ng'alina kubeera mu basajja bali. Awo nno we ŋŋenda okwetoloolera mu bintu ebimu ebyo byendi mu kwogerako nti baganda baffe abawoza mutuviire ku bakulu oyo mumuteekeko sita mumuwulidde awo ate ne tujja ne tuba nga tulinayo eno wansi ne tubaayo Kazibwe Bashiri oyo yasirika ate saidi eri ne tubeerayo ne Kagabo naye nno yasirika naye ng'era abamu baatuvumako ku bantu abo saidi eri ne tubeerayo Abedi Bwanika
oyo yasirika amini oyo yayogera oyo ye mwogezi wa kibiina ye yawamba Abedi Bwanika yawamba ne mu kwogera okungi toyisobola kulaba Abedi Bwanika mu bintu bino abaganda baffe bano abaleese ebintu ku kitebe nga bino ebyokuyambako nti osobola okusanga Bwanika nga alina ekintu n'ekimu kyakutte. Kizibu nnyo okusanga Bwanika ng'aleese obuyambi ku kitebe kya National Unity Platform. Kizibu nno ddala. So ensonga ya bino ebintu tugikwata mpola. Nina ekintu wano kyenjagala obbawa kubanga tulina obudde bwaffe. Nyata obudde njagala nammwe muveeko musobole okubeera nga tukwasaganya ensonga zonna lumu. Nina wano kyendi mu kugattako wano. Olunaku olwaleero ntunuulidde abakyala bano ababiri. Mukama nsaasire mbafune. Mukama nsaasire mbafune. Bwe mbafuna kijja kuba nga kinkoze bulungi nnyo. Ndyoke neetooloolere ku muzingo ogwo nsobole okubawa ensonga eno. Puroguramu eno egenda mu maaso nga bwe mugyetaaga, naye introduction yaffe ebiseera ebimu esooka n'egenda mpola nga bwe tugenda mu maaso. Abali ku Facebook, abali ku YouTube, ku Facebook, yes, kansooke ekifaananyi kyange ogenda kukirabira eri nga tondaba wano nensobole okwogerera ebifaananyi kino. Bw'otunuulira ekifaananyi ekyo, ono omukyala ye Jole Mugisha, Vice President wa Western, si mukyala Muganda, wa Western ye Jole Mugisha. Oli ye Dr. Rina Zedriga Walu, Vice President wa National Unity Platform mu Northern. Abakyala abo nga bwe mbalaba tekuliiko ayina kifo. Kuba abakyala abo be mulaba tekuliiko ayina kifo kyonna mu Parliament oba wantu wonna okujjako okubeera ba Vice President. Naye I wish those two ladies bali mu Parliament ku lwa National Unity Platform. I wish mwabali ku Facebook mubalaba. Abali ku Facebook mbalaba. Naye nammwe mujja kubiraba, nja kubiteekayo. Abali ku YouTube temufaayo. Programu eno tugenda kugezaako okuba nti tugigatta. Programu eno tugenda kugezaako okuba nti tugigatta. Abantu bano be mulaba abo ababiri. I wish senga bano abantu ababiri nga bwe mubalaba Katonda yabatuwa nga bali mu Parliament. Ne tugattibwako abantu nga ba Joel Ssennyonyi, ne tugattibwako abantu nga ba Honorable Zaake, ne tugattibwako abantu nga ba Lutamaguzi, ne tugattibwako abantu nga ba Derrick Nyeko, ne tugattibwako abantu nga ba Serukenya, ne tugattibwako abantu nga bamuwadanku nnyingi, ne tugattibwako abantu nina abantu abava mu DP block nga bategerera ddala ekyokukola. Ne tugattako abantu nga gundi waffe laba erinnya bwendyerabidde Sewungu ow'eKalungu. Tulina abantu, senga abantu bano bali mu Parliament, ogamba senga ki ekiri mu Parliament. Tulina abantu mu Parliament nga bakazi, nga ne bw'omwogerako wano ombuuza nti oyo yaani. Waliwo ngambe togeza n'olumba mpuuga otyo kamalirize wano awo tujjawo bambi mutemufaayo. Programu eno nabagambye mutuule mbyogere ntandika bwe ntyo nkoleeza mpola ninga kaboni mugimanyi. Kaboni bagyokya wano okujakisa omuliro kizibu, naye bwekwata kizibu okuzikiza olupapulo olwo lwa kaboni. Ate ninga kakuuka kakwata mpola naye katuuleko ba